Angangara nyini. Nyini awuruma ebyekisiru. Alinga atakimanyi. Ntino omuntu wave Uganda. Nga yalekayo bawe. Yena agenda kucheyo. Bawe abera yafuka kondo. Bawe abera yafuka mutemu. Bawe abera yafuka chibi. Nasari Rehma ya Sudan nga tiyebasi roba gulina muabanda banakaziwe hudo. Kawasi kwa kwa loku mtu nitampolo tijibagu labo mbi. Nga tiyengo mchala badazi bie mwenjo. Yakari nitanagwa. Nasoka nembe ono mami miaka mwenda. Nga tuli mubufumba. Nifuna mubu takanya. Nitambula nengenda kucheyo. Jenatandi kukula. Nengolo busente wangu wwech kazi. Nembuleta mkoma wanengamba. Ha. Mchifo choga manti wabana bange babere yonga babo na abo. Nakanda bengele jetoe kumakuma tupere na abana. Netudingana na yu. Nasalinga kubaji anyundi ngirija za tuba mo. Nukubuna wuno kwa abulichika. Okula manga wane babira mumbira. Ya gaza. Nagena nempangi sesomele wakiso. Hillside Jamarati. Nenditeka msend. Nga manye nkola business. Ne yanko zesa bulichimwe chisoboka kulanga asula we somele. Mbundi gwe gumu atunze nyumba esomera alikuta alitutte andekedde banja lya banka atambudde abuze. Ategeza nti buli kyabaddagiza kukulanga bakazibwe akirinyamu egeringa ne ku ssaawa ya leero yabasulawo ne basalawo okuyingira enju yaabwe etannaggwa nga tabawa buyambi bwonna. Olwaleero abaana batandika ebigezo bya mocks naye ne school fees enyini taziteekayo ekyemu omulamba kuyo alimenti kuba kusomera lero batandika ebigezo bya mocks wa P7 ali waka akaaba. Na kubera onte tenganya butetenganya madirisa ogalaba polisi yangana okuteeka mu amadirisa. Na kuba mu bibaawo kusobola okulanga mbeza awa abaana. Agamini kyambukako bwe baka mutima nga musajja bwe tata w'abaana be bwe yatunda enju ye ku bukadde 7 nga banke mubanja. N'ekizimbe n'akitunda miliyoni 7 nga bwe kifaanana nga n'abaana bennyini abeefuula abaagula. Bakirabira ddala ennyumba nali mazo gikubamu ne kaplasta munda nziruka nzirayo ku mirimu gya bakama bange. Okusinziira ku nasali enju agiraddemu ensimbi nyingi zisoba mukadde mu 16 nga yeewaliddeko okuva mu banka n'okusinga ebimu ku bintu ebikalu byalina nga n'ebimubiri mu lusuubo olw'okuweebwa banka. Ekintu kino kiriko ebbanja eddene nnyo nali ebbanja okuva ku microfinance emiliyoni ane saawa zino banka nakagitekamu sente esukka obukadde 7 ate n'ekizimbe bakitwale. Banange nsaba kunnyamba nsaba omuntu yenna asobola okuva n'anwanirako ku lw'abaana. Agamba nti pulooti eno bagigula obukadde 40 era bazi basasula mu bitundutundu wabula bayamusalira amagezi n'asasula ezaali zisigaddeyo nga tamanyi ne yeekubaana naye abaguza namuwa ekyapa ategeeza nti akoze buli kyonna ekisoboka n'okuddukiraku mu b'obuyinza n'atayambibwa. Nagende wa Kiyimba mmeeya w'ensangi annyambe poliisi y'ensangi yanvuluze. Nemvulugo okutuuka okuba nga sina kye nsobola kugenda ne mbagamba. Abamu kwatuzi batunyindi bamanyi n'ebibalaba ne basaba munnabwe ayambibwe afune obwenkanya. Tugezezaako okugerako ne kazibwe ku lukomo lw'essimu era olumu eyanjulidde n'agiggyako. Ndi wano kubukedde. Kati waliwo ensonga za mukyala wo abaddeko wano eno mukyala wo Rehma. Mukyala wo Nasali. Sebo. Nnyini kati ono omukyala. Yeka abyo buzigo obwekirogo era bannayuganda mwenna bankuba byeyo nabagamba dda nti bonna babbi mu Uganda ne mugamba Edimizaya yeenoonyeza bibye akakasajja kalabika kaakulira munnaku igwe n'otokimanya nti nno bw'obeera nga wava Uganda ng'oleseeyo mukazi wo oyo aba takyali mukazi wo oyo abeera mukazi wa kyalo oyo aba yafuuka mulogo aba yafuuka mufuyi wa mmindi aba yafuuka mutemu kibeera kyafuuka kizigu naye gwe sajja lya beene, kazi lya beene, onoonyeza obusente bwo, opanze ofunye visa, ogenze gy'ogenze okukubira ekyeyo, obonaabona, osula bubi, olya bubi, olina pressure, buli kasente k'okutteko, okaweereza Uganda, okaweereza agatemu. Buli ali e Uganda nga gw'oli nkuba kyeyo, kabeere maama oba taata wo, bonna babbi mu Uganda. Kabeere girlfriend oba boyfriend oba mwami oba mukyala wo, bonna babbi mu Uganda. Ekyo mbabuulira noweebuunyaamu banku babyeyo obwongo bwabwe ddala bulimu ki igwe gy'oli oli ali e Uganda talina wadde nusu ekikumi naye gwe buli mwezi n'oweereza emiliyoni 10 n'oweereza emiliyoni n'oweereza emitwalo 5 genda ogule simanyi seminti igwe olowooza oli gw'oziweereza ye tayagala kubeera bulungi nze njagala bababbe paka lwe munaggwamu akasama yasama. Abantu beewuunyisa nze njagala mugende ku katale
oba muno mulabe ennyumba ezisinga okutundibwa sawa zino mu Uganda zonna z'abantu babyeyo naye nga bantu babyeyo baali balowooza katuzimba ennyumba eno simanyi njakola bwenti njateeka mu hoteri simanyi ngenda gipangisa nfunemu ssente oluba okugizimba ate jjukira akozesa ssente nnyingi nnyo kubanga bamuwayalinga ne bamubba ennyumba n'ebaleetera ebizibu ng'ennyumba eyagala kubaawulamu abafamire bali abalinze ebikolerere agabbi gakkondo genjogerako nti gonna gabbi nga gaagala gikubbako olugira ng'onyiiga ng'ogiteeka ku katale ng'ogitunda ate ne ssente z'ogitunda teziyinza na kwenkanako wadde haafu ssente ze wagiteekamu ng'ozizimba oba ontegeera kaakati labayo omusajja wuuno ennyumba omukazi agitaddemu ssente zisukka emmiliyoni ekikumi mwaka mwataano kyokka ye okulw'okubanga tamanyi ssente bwe zimenya yagitunda miliyoni nsanvu imagine emmiliyoni za Uganda nsanvu ate era bankuba byeyo abamu kwegamba muli out of order muli ngaaba blacking out kubanga omukazi ono agambye nini atuwolomera alinga ekisirusiru agambye nti nno ne poloti baagigula babiri nti omukazi omusajja mutega akakodyo omukazi yawaayo ssente nnyingi omusajja n'agimaliriza mu kumaliriza poloti okuwaayo ssente zimaliriza atunda poloti n'amuwa ekyapa era kiba kitegeeza ne ku ndagaano baliko aba babiri kaakati omukazi n'awunga n'azimba ennyumba ku poloti gye baagula ababiri stupid bw'obeera ng'osobodde okuzimba ennyumba eri worth miliyoni 15 lwaki tewasooka kukuŋŋanya busente bwo n'oweza miliyoni zo 4 oba miliyoni zo mmeka 3 n'ogula poloti ejja mu ssente zo naye nga toweegasse n'ekibbi kyewaleka Uganda era bannange mulabye abakyala bulijjo mbalabula ne mbagamba mujja kuzaala abaana mubazaale mu gakkondo kati laba ekisajja kino omukazi agambye omusajja ono bakola business y'essomero omukazi nga yapangisiza ebizimbe ne bakola essomero kitegeeza omukazi yasomako omusajja n'amulimbalimba omukazi n'asobola okuva mu business omukazi n'akola business endala omusajja n'agimubbako era ono omukazi nkuba kyeyo ng'akyatuyiira endusu ng'akyatugamba mbunno oyo taata w'abaana baakyamwagala era najja ku kyeyo n'aweereza ensimbi ng'aziweereza oyo omusajja kakati omusajja amaze okumubbabba kyokka ate kati azze mu bantu atuwolomera temulaba nti n'ono omukazi yennyini aliko ekikyamu alinga yagweddalu oli akubbyeko ssente z'essomero essomero lyonna alibbye n'ojja n'okola bizinensi endala n'alibba kyokka abaana talina mwana n'omu gwagulira wadde akawala ak'omunda n'ojja ku kyeyo n'osigala ng'onoonya ssente ssente ozifunye n'oziweereza ekisajja kiri ekiri impotenti ky'omulimu gwe kikola mulimu gumu gwa kwebakako kaakati n'ate mukyala wattu nze amagezi genkuwa nga Edimizaya munnakalangaalo genda weekebeze kubanga okyayinza okubeera ng'okaayanira ekizimbe kino nga n'omusajja yakusiiza siriimu oba yakusiiga siriimu kubanga tosobola kummatiza ogenze ku kyeyo omukazi ogenze ku kyeyo otobe omusajja akukoze ebintu ebyo byonna era n'osigala ng'ojja n'onoonya ssente era ng'ozimuweereza kiba kitegeeza yo stupid era kiba kitegeeza wadde oli ku kyeyo era bw'ogenda Uganda oba akyakweyalingira ku ssimu hi darling I love you I simanyi city kamonde nkwekuumidde ebintu ebyo eby'ekisiru naye nga tageti ye yakugenda Uganda kuddamu kwebakako akusiiga ekiwuka amagezi genkuwa genda weekereze mukazi wattu omanyi mwe bankuba byemuŋŋaŋaala nnyo abasajja n'abaami imwe mulowooza nti nno ku lw'okuba muli eno muli bankuba byeyo mubeera mulowooza abamu nti mweteeka mu grade nti mutegeera so nga ate embwa ne bwerinnya ennyonyi esigala mbwa if you are stupid in Uganda trust me ne bw'ono gye bulaaya you will be stupid kubanga nze Edimizaaya ninnya ntya ennyonyi kati ndi eno Sweden ne ntandika okubeera nga nsula seebase buli kasente nka savinga nga bwe nkaweereza Uganda mbunkolere obeereko by'onkolera nkwate ssente empeereza omunaku atalina kyalya abeereko kyankolera igwe olowooza lya Uganda teyeegomba kusomeseza baana be masomero muli Edimizaaya ababe gye basomera igwe olowooza nti ye teyeegomba okubeera nga ennyonyi agifudde takisi nga Edimizaaya bw'akikola kaakati nze nkwate zange nze nkuwe igwe onzimbire lwaki bw'obeera oke bwe mbeera nga nsobola okukwata ssente nzikuwe gw'onzimbire kiba kitegeeza nti ne bwe nali nzija e Bulaaya
namala kwebuzako ne kugamba mfunye ntya visa bembera anga mukujebulaya sasobola kwebuzako bembera anga mukujebulaya sigo wan wanyamba okubera anga sobola kutuka ebulayo okubera yo trust me I can't even trust you mukantu nakam obera kibigendi obo kitegeera banda Uganda kamba bulire imwe bankuba byeyo abagala okusigala nga mukolagana bulungi ne bantu bamwe bumwaleka Uganda temuba kuwasa wadde chikumi wadde koini naye otherwise mujja tungangalira nnyo musiba mulaba bankuba byeyo batunda ebizimbe byabo poloti ezisinga okutundibwa ku katale za bankuba byeyo bankuba byeyo badde eno ne baweereza sente simanyi ne bagula poloti simanyi nga balina plani zingenda kuzimba essomero ngenda kukola hotel oluba okuzimba ekizimbe famire n'ekyekwata oba okiraba nga baagala nakukutta baagala okukikubbako n'onyiiga n'ogamba kankitunde kyokka obusungu ne bukulinnya era obusungu bulinnya edimizaaya nga sente ze wateeka mu kuzimba ekizimbe ekyo ate size okitunda okugeza omukyala wuuno abagambye ekizimbe kino kye mulaba akitaddemu emiliyoni za Uganda esukka 15 kyokka ye omusajja ekibbi kikondo ogutemu ogulya ogungala obunani kino ekisajja ki impotent kyokka nga te kyekyamuzaalamu abaana nekitunda ennyumba emiliyoni 7 ku 15 kitegeeza loss miliyoni 8 abamanyi okubala era njagala mumanye nti omukazi agambye ploti baagigula miliyoni 4 kitegeeza nti nno bw'ogatta emiliyoni 15 n'ozigatta ne miliyoni 4 ezaagula ploti ze miliyoni 19 miliyoni 19 y'omusajja ploti n'ennyumba yaamu agitunze miliyoni 7 kalasi kitegeeza miliyoni 12 loss ngo y'omusajja omutwalawa oba otomera biki abakyala muzadde abaana mugasajja agatemu gakkonda agassa abantu ojja kwewuunya oweebuuza ogambe nti abaana bange benzadde nga temuliimu n'omu ategeera oba okitegeera ng'abawala balungi nnyo n'embuto bazifunira ku nzijja lwakuba wabazaala mu musajja ekintuntu lwakuba wazaala abaana mu kikazi ekintuntu kati kino ekisajja tekitegeera omukazi atetenkanyiza mujje mu bwavu essomero limulemeseza akoze bizinesi ogimulemeseza atetenkanyiza akoze obusente omubbyeko poloti ogiwandisiza mu mannyago omukazi azimbye fulaati namwe mubeereko abantu abasula obulungi abaana tebasoma batudde kakati kino ekisajja benkiwa erinnya nti no kiringa kasambi mbeera edimiza yankoze bubi imwe bankuba byeyo bangi nnyo bwe mubeera eno mubeerera ddala ng'abantu aba blacking out nti obwongo bw'omuntu tebukyafactioninga omuntu ablackinze out abeera ng'afudde era abasawo okulangira nti omuntu afudde bakozesa nnyo black out ablackins oba kitegedde ng'olwo amaziga gatandika okubayitamu ebiwoobe omuntu aba afudde naye njagala weebuuzeemu igwe enkuba kyeyo omwami n'omukyala mu nsi yonna gy'olimu simanyi oba oli America simanyi oba oli Ruddawa oba oli wano mu Schengen South Africa n'ogenda n'okuba ekyeyo n'omukazi wattu musajja wattu n'osula mu muzira oli ku tebuukye musula bubi abamusula mu ntebe z'abantu kwegamba mulya bubi musiba mulyaga pizza ebintuntu bwebityo nga mukekkereza n'olinnya n'ogenda Uganda oba buli kasente k'ofunye n'okaweereza Uganda ate omuntu gwe waleka Uganda n'akusiiga siriimu ayote otegeera nga mugamba anti kaakati nze ne Bulaaya omanyi ebikazi by'ebulaaya binnyukuga omanyi omuzira gw'ebulaaya gubiyingiramu byonna ne binnyukuga kaakati mba nina okufunayo ku mukazi alimu akabugumu bugumu be bakazi abeeka nti waleka omukazi we Uganda n'akukuba ekiwuka ekijja okukukongolamu amannyo gonna ekijja okugyako enviiri obeere ng'enkoko enkongole ate nga n'obusente abubbye waliwo ne bankuba byeyabamu nze mbalaba batunulira ddala ng'ebinyirikisi najja n'anoonya sente zeeno n'agenda Uganda n'akwanayo akalenzi oba n'akwanayo akawala n'akomawo n'akola n'akaweereza sente nti gula emmotoka n'akaweereza sente genda ogule poloti n'akaweereza sente tuzimbe ennyumba ya rabbi aramina nga kali akasajja kuwaleka Uganda akakukwana ng'ogenze mu luwummula oba kakukwana ku Facebook kali mu birala naye gwe mukazi wattu
no ya sama wena wena kutuko kumala mwe olulimi odumala mukamwa wena wena ngolinge gege otunulange chinyirikisi ekintu twabole ekiya we kitete ngoga nina boyfriend wange Uganda nina girlfriend wange Uganda stupid imwe bankuba byenze sikyabali na kokisa olwensonga emu edimiza yamba bulide nga mujiita nugu kati waliwo n'abagezi be bayita abafere abali e Uganda bakoze bu kampuni nti bu kampuni obu buyamba bankuba byeyo simanyi obadde oweereza sente za Uganda naye nga tezituuka ife simanyi wetuli twajja okuyamba okusangula amaziga tukuzimbira ennyumba yo ne tugikwasa tukolera bizinensi yo ne tugikwasa simanyi tukuweererera abaana bo imagine ng'omuntu eyeranga eyakola kampuni eyamba bankuba byeyo abuuka myala gyasula oloza ye tayagala kubeerako bulungi nga ggwe ye tayagala kukwata kasente kaweranga ggwe era nkuba byeyo n'asigala ng'akyangangala ayiwa eminyira ng'ayasama era nze bangi nnyo bajja ne bantegemu edimizaya simanyi gundi namuwa sente zange simanyi kaakati n'anziba namuweereza sente angulire pikipiki simanyi yangulira pikipiki ya third hand noweebuuzaamu n'otunuulira bino ebiwala bambi ebiri mu nsi z'abawalabu ebiwala bikola ng'ebiddu ne kikola okuva ku makya paka ku makya kiwummulamu essaawa nga ssatu nnya ebimu babikako emukwano ebimu ebisolo bibyebakako ebimu kwegamba babijja Uganda nga muwala mutegeevu yasoma ne bamutwala eyo ebyana bino ebyawunga ebya famire nga bye bibyebakako naye oluba okufuna akasente halo munnange nalabye nga mukola akalango anti mwagambe simanyi mwebadayasefura simanyi initiative muyamba bankuba byeyo kati munnange njagala kungulira poloti ng'omuntu gw'oweereza sente zakugulira poloti trust me asula katwe kale asula bwayiisa simanyi natete simanyi mu biki olowooza ye tayagala kukwata ku miliyoni kumi nga zize z'omuweereza olowooza ye tayagala kukwata ku miliyoni ttaano gwe nga zize gwe z'omuweereza abamu bamanyi n'okukwata eziweerera ddala sente zisukka mu miliyoni kumi waliwo n'abamu abawunga omanyi edimizaya nza Uganda ninayo looya wange kakati buli kantu kenfuna nkaweereza looya wange era looya wange yankolera buli kimu noweebuuzaamu looya wo kakati Katonda yatukutonda n'akutondera looya wo nga looya wo yalina okumanejingira ebintu byo oba bazadde ba looya oyo gw'oyita looya wo baamuweerera kukusaavi kukuyambira bwereere kamba buulire balooya bonna bagaggawadde nga ekibagaggawaza sente zammwe bafala sente zammwe abasiru abantu abamu muguze ebizimbe ebyapa mubiteresezza mu balooya n'otuuka e Bulaaya n'ofiirayo nga n'owa famire teri n'omu amanyi kizimbe kyo we kiri oba teri n'omu amanyi kiwandiiko kyo we kiri byonna balooya ne babyeddiza balooya beddiza bizinesi z'abantu balooya beddiza bakazi b'abantu balooya beddiza abaami b'abantu naye naye n'osigala ng'okyangangala ng'oyiwa eminyira omanyi nze nina looya wange yatereka ebyapa byange nina looya wange Katonda bannange yanyaba nampa looya oli kale bannange looya wange oyo alina nnyo simanyi muntu w'abantu stupid yagenda ku ssomero n'abonaabona n'asoma emyaka egyo gyonna n'asula nga teyeebaseera liikirira asoma ebitabo alivaizinga asobole okufuuka looya igwe ng'olowooza nti nno akwagala nnyo bambi imwe bankuba byeyo ku mitendera gyonna gye muliko bwe mubeera nga mukyalowooza nti waliko omukazi e Uganda akyali mukyalawo you very stupid era oli kiŋŋaŋaali oli kipompogoma mu nsi yonna gy'olimu ate era bw'obeera ng'okyalowooza nti onoonya ssente n'oziweereza omuntu gwe waleka e Uganda abeereko byakukolera edimizaya kanneesekeremu kubanga ate ggwe obeera guntuntu obeera kwegamba olyawo ng'olinga kazambi kubanga olina okumanya nti n'oli naye alina okubeera mu mbeera ennungi naye yeegomba ggwe abaana babasomera mu Harvard yeegomba ggwe abaana babasomera e Bungereza abaana bo bali mu America kyokka ye ababe bali Masaka bali Mityana bali Kalangalo are you stupid n'ogamba nti nno nina looya simanyi nina muntu wange munnange nina mukwano gwange no twasinkana ku Facebook ng'abasaaga n'oŋŋaŋaala eminyira n'oyowa endusu ne ziyiika wenna wennanga otunulanga kasambi kababbe
nze njagala bababbe mugwemu amaala ago. Lwaki gwe nkuba kyeyo? Tokola sente zo n'okuŋŋaanya sente zo. Sente zo ne ziwera. N'osaba off. N'ogenda Uganda n'omalayo omwezi gumu. N'ogenda n'ogula polotiyo. N'ogoba ku biwandiiko byo. N'ovaayo nga byonna obigobyeko. Kuba sente bwe zibeera ng'ozirina. Ebintu byo mu mwezi gumu ojja kuvaayo ng'olina ekyapa kyo. Bw'obeera ng'oyagala kuzimba, kunganya akasente ko, kateeka side, funayo off, genda Uganda, ozimbe. Mu mwezi gumu ojja kuzimba, bw'obeera ng'oyagala kuzimba kalina, situlako gundi esooka. Okomewo okole. Omwaka ogujja, osabe off, ogende ositule eyookubiri. Bwe batyo bwe bakola. Naye gwe n'olowooza nti buli kasente k'onoofuna ojja kukaweereza omuntu ogubaleka Uganda. Wenna ate enkera n'ojja n'otuŋŋaŋŋaalirako. Nze bannaye nazimba ennyumba nga bambalidde okukolamu essomero. Nazimba ennyumba nga bambalidde okukolamu wooteeri. Ne munnange ennyumba ensobedde. Abafamire bannange simanyi kye ŋŋenda kukola n'ennyumba eno. Kubanga kaakati buli muntu yenna andaba bubi baagala kunzita. Bakutte kuba totegeera. Oba okitegeera? Immwe bankuba bye y'abakazi. Abavaano ne mugenda Uganda ne mwekwanira obuvubuka obuli e Uganda ku lw'okuba bukuba ebikalu. Musimanyi kuba kayimbi. Simanyi kakola ku radio. Simanyi kakola ku TV. Simanyi ka comedian. You're very stupid. Kankubuule, you're very stupid. You're very, very stupid. Ate abamu mwerabira. Ne mutagenda na kwekebeza nabwo. You're very stupid. Ye nga mbuuza nti kaakati gwe maama akole akubira ekyeyo kye Bungereza, igwe akubira ekyeyo kyonna gy'oli, baakuteekako gundi nti gw'olina okulabirira. Omusajja oyo akukwanya akola ku TV, ku radio, oba omuyimbi comedian. Ok, ne wabeera nga sitali mu kiti ekyo, nga si celebrity. Naye nga gwe Katonda gwe yatonda nti olina okuyimirizawo omusajja oli. Mbadde mmanyi nti omusajja y'alina okulabirira omukazi. Kaakati gwe naye ani abeera omusajja? Are you stupid? N'otunuulira ebisajja. N'ova e Bulaaya, n'ogenda Uganda, n'oyagala okwebaka ku buli mukazi. N'oyagala okwebaka ku buli mukazi gw'olabye. Trust me, abantu bali ba vampire, bali ba film star, bazanye zi firimu, nga bagamba nti firimu star tafa. Azanya firimu ya Tom, n'azanya firimu ya John, n'azanya firimu ya Eddie, n'azanya firimu. Nga mu butuufu alina ekitabo kya firimu z'azanyi nga Black Book ejjula. Deero waligana agakazi ebibeera ku TV. Abasajja mulinga abagamba nti omukazi abeera ku TV ali mu Gorodi. Ebikazi ebibeera ku TV bibye bankuba byeyo. Bankuba byo ne batandika okuŋŋaŋŋaala. Waliwo nkuba kyey'omu ali eyo mu America, ono ye yannyumira. Kubanga mu butuufu yalagira ddala nti nno ye Katonda. Alabika maama we yamuyonsa mabeere gambwa. Kubanga yakuwana ekikazi kikoloko ku TV emu sijja kujogera. Yakikwanira kamwokya mu bbaala gye bagenda ne badigirira simanyi baziyita kiraabu. Ekikazi bwe yakikuwaana, ekikazi bwe kyategeera nti omusajja mu America, ne kyegonza ne kikola biki ne kikola biki. Omusajja yali yazimba dda emizigo ebunnamwaya, saidi zeeyo, ennyanama. Kaakati omukazi ono olwaba okugenda mu looji, omanyi bwe bitegeera nti ono mu America, bwe bitegeera nti ono Mungereza, bwe bitegeera nti ono bwe Bulaaya, trust me, okwata mukwasi kutu n'osika bw'oti. Omuwala oyo akola ku TV, omusajja ono bwe yamusaagisaako ne bagenda gye bagenda okwegattira, omuwala n'okweyambula yeeyambula, tebannaba na kubuuka mulyango kuyingira olumu ya wooteeri nga kwegamba asobole okusikiriza omusajja ono agambe nti mutadde ku idolingi. Yogayoga omusajja yamwebakako omulundi ogwo. Olwaba okulinnya ennyonyi n'adda mu America, waayita wiiki egi, halo, wankola olubuto munnange. Omusajja no tatandise okupapa. Jukira, okudda Uganda, omusajja agenda kuddayo after 1 year. Omusajja natandika okulabirira olubuto. Munnange nze nno omwana wange takulira mu muzigo, anti nze mbadde nsula wa maama, kakati munnange nkola, nedda, nina okunoonya ennyumba bwe nnaakuliza olubuto lwo. Oba okitegeera? Omusajja natandika okuyingira loosi, n'asasula ennyumba. N'agulira ebiri ebibeeramu, alabidde omukazi amuliisa. Kaakati nze munnange nfuna obuzibu okugenda okunywa eddagala. Ababoodabooda batusundasunda nnyo, nina okubeera n'akamotoka kange. Omusajja aguze motoka.
yoga yoga omusajja baamubbako emizigo gyonna oba kitegedde nga n'omwana omukyala gwe yagamba nti yamufunyisa olubuto nga n'omwana sibuwe naye ng'emizigo baagitwala dda omusajja akizuula nti omwana siwuwe ng'omukazi yamala dda okwezza emizigo emyaka nga esatu emabega omusajja n'alyoka akizuula n'alyoka azuula taata w'omwana oba kitegedde nga ddiiru yaggwa dda naye kaakati nkuba kyeyooyo omu Amerika era nga naye akeera ku makya nga ajja wano mu mativi nga mugamba ntino tumusaasire alinga kazambi yennyini edimiza y'abantu bwe bati bankwasa obusungu mbula okubagalamiza nekugamba mbaswanyule buli muntu kibooko naye olw'okuba sirina busobozi nja kukoma mu kwogera nti bankuba byeyomutuswaza mulinga biŋaŋaali mweyisanga ebintuntu ebyokukkubo embwa nebweve Uganda nga yali mbwa nebwegenda e Bulaaya esigala mbwa bankuba bye yabamu muli e Bulaaya nga mulinga mbwa temutegeera kwegamba muli awo muli gadoli ebidoli ebibeeramu ebidoli byebikonteyina abaana abato mwe bapama oba abasibe mu makomera ge Uganda mwe bapama bebayita ebidoli trust me abankuba bye yabamu obwongo bwamwe bulinga bwe bakola mu bidoli anyway Eddie Mizaya.